أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الله جل جلاله tumwebaza okuba nti abutukeesereza nga bweri enkola ye ya buli lunaku, ate tumusaba tuwa obulungi obuli mu makya, atutaase obubi obugalimu, atugondeze ebyokumutya mu lunaku lwaleero n'ekiro bw'anaabazze atukolere mu ngeri y'emu. Tumwebaza okutulonda mu nkuyanja y'amaddiini agali mu nsi, ffe n'atufuula abasiraamu. Obusiraamu si kuzaalibwa nti taata nze yanzaala ne mama nga tuli basiraamu. Allah jalla jalaaluhu ekiraba akiwa gw'ayagala, naye amagezi g'obuntu tegasobola kulonda choisi ya busiraamu okuggyako okusalawo kwa Allah, kubanga abagezi bangi be tulaba mu nsi muno ng'ekyo ekirabo teyakibawadde, ate bwe tulaba nga si bagezi mu ndaba yaffe ate Allah nga yakibawadde, era nabo ne baba contented nga ne bw'omuwa ssente ezifaanana zitya tasobola kukola ki kukyusaamu. Mbuusabuusa nti naafe waliwo ssente eziyinza okukugula. Tolina mmotoka, tolina piki, tolina gaali, naye olina gandi nkuwadde emmotoka ng'eya Bobi Wine ove mu busiraamu. Ondabikira nga atayinza kukkiriza, oba ntaba ndabye bubi nga ntiseeka tontegeera utegeeze. Lwaki? Kubanga owulira ekyolina tewali kiyinza kukigula. Atayisima mbuusabuusa nti basobola okuwa ssente beziti oba omulimu gundi ove mu busiraamu. Nkulabanga omusajja yatuuka ku kisenge noga nti eno eddiini sigenda kukyusa, kababeere nga bampadde ebyensi eno, kaŋŋende n'ekyobugagga kyange eri Allah. Si bwe kiri? Naye baga tukuwadde ettaka mayiro square mayiro 2. Owulira nga yakitegeera ekintu ekyo talina kyayinza kipima nakyo. Mu mativu n'embeera yonna gy'alimu n'obuyulifuyulifu bwayo, naye nga tawaddeeyo kkula. Naye Allah gw'ataakiwa bamugamba mugabe tujja kuwa 50,000 buli lunaku, ngenda oyimirire ku street oyogere nti nali bulayimu n'enkyuka kakati Yesu andabikidde, ng'omanya nti ekirabo teyakitegeera. Kiri Allah agambye al-yawma akmaltu lakum dinakum, eddiini yammwe mbawadde ejjudde, teriiko yadde kasemeko, tekuli katuli. Watumamtu alaikum ni'mati, kino kyengera kyange nkiwa gwe njagala. Waraditu lakumul islaama diina, mbasiimidde, bula Allah kyasiimidde, mbasiimidde busiraamu okubanga yeddiini. Oli mu kintu ekisiimire, ng'akikusiimidde si muntu wabula mukama we akikusiimidde nti kwata kino kikuyiseewo, insha Allah obeere mu benteekedde jjana. Akiwa tugaa nti alhamdulillah, bwe bamala okukitukwasa naffe tugaa nti alhamdulillahi allazi hadaana lihaadha. Allah tumwebaza
oyo akitukoledde n'atulungamya n'atuwa ekirabo kye kino wama kunna linahtadiya ekyo kikafuuwe tetwalisobodde choice eyo kugyerondera wama kunna linahtadiya illa an hadana laula an hadana Allah tetwalisobodde singa Allah takirimu tetwalikibadde fe okukiba amaze kukitusiimira tumwebaza okukitusiimira niye olina omulabanga kakati nze ate sivuze ku mmotoka tebakugambangako emmotoka ekyo kyotunulayo wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah singa teyali Allah kukitulondera amagezi g'obuntu tegasobola kukironda abagezi bangi bakiyitako kuutwe kale buli ali mu busiraamu nkusaba otuula entende tewabaawo kikutaataaganya okkirize nti watuuka ku kkula erisembayo Allah lye yatuwa tuwangaale nalyo tutuuke mu maaso ge nalyo tetuva kusaala fajiri erimu bigambo ki oba esswala erimu ebigambo ki wallahi atasaala alibeera ddi initaaki ne mukama we alibeera ddi nga balimu bakwataganye ne mukama we mukama we akwagala obeere naye buli luvannyuma lw'essaawa entongole ku salaatu lfajiri yakuwa ebbanga ddene okuva ku subuhi paka ku dhuhuri awo okole emirimu gyo subuhi ne bagikwanguyiriza ogisale mangu ogende ennyonyi enkeeze onoonye olusiringanye saala akabbiri ntono nnyo olina amaanyi mangi naye twagala okozese ku saidi ya Allah matono ate ku saidi yogenda onoonye olusiringanye onoonye muwogo ate okuvaawo ku dhuhuri omaze obudde bwakulya kyamisana mwebaze Allah jalla jalaalu akikukoledde kubanga ezinoonya olusiringanya okuva ku subuhi paka ku dhuhuri woonoolira ekyemisana oba ozifunye naafe si bwe kiri omale okulya ekyemisana ate weebakemuuko akailuula ate osonda akagenda okusaalaani salaatu lasiri bagiyita salaatu lwusta kubanga bw'ogenda ogitunula ennyo agambye nti mwenyweze nnyo ku swala wa salaatu lwusta naddala esswala eyo kubanga eyo esswala nayo nzibu nnyo salaatu lasiri naye mu Uganda tosobola kukifiiringa hafizu ala salawaati wa salaati lwusta ogimanyi nti salaatu lwusta abamu bagamba subuhi salaatu lwusta abamu bagamba asiri lwaki omanyi batabukana wakati wa asiri ne subuhi kubanga ezo esswala tuba tugenzo ezebbiri salaatu lasiri ne salaatu subuhi abamanyi bagamba kwe kuli salaatu lwusta lwaki nti esswala ezebbiri zonna swala za muntu kwerekereza ekisinga okuba ekyebbeeyi okimanyi kwebaka munnayuganda ajja kumbuuza ate kwasiri beebaka era ekulaane gye yakkira etali eno ewammwe e Buganda obwo obudde buba bwakwebaka babuyita kailuula budde bw'abantu kwebaka ne bajjajjaffe edda baabuyitanga obudde bw'eggandaalo okugandaala kwe kwebaka musome ebitabo byammwe eby'Oluganda ensi bw'egenza efunda abantu tebakyagandaala banoonya muwogo omuntu n'eggandaalo n'alibbirayo bw'ogandaala gwe amaaso go nga sigala bamugandaala ezo esswala zakuva mu tulo eyali abaddeko mu nsi z'Abawarabu akimanyi mubuze abaana bammwe abakola mu biyumba olumala okulya kwebaka era Allah yagamba afa amina ahli lqura an yatiyahum ba'suna bayatan aw hum qailuun yali ategeeza ki yali ategeeza kailuula nti afa amina ahli lqura
mwe abawangalira mu kibuga abawangalira mu kyalo musuubidde okubeera nti Allah bw'aba atabuse muyinza okubeera emirembe mu buseera obubiri bwe muba muwummuliddemu nga musudde ennanga Allah singa abuyitamu musobola okuzuukuka kaseera ki alqailuun ng'abantu bali mu kayiruula kaseera kabbeeyi nnyo akayiruula teri muwarabu akatakamanyi naye mu Uganda tetukamanyi weebakira ddala otulo nga bwe weebaka ku ssubu ziwa n'okusingawo wakati mulibaga nti eswala ezo ezirimu okuva mu tulo olyoka ogenda osaale otulo kimu one of the best ekintu ekiwoomera omuto n'omukulu tekikugayaaza ne weerabira swalaati lwusta eswala eyo yeyo mwekuume ku swala zonna naye wa swalaati lwusta ate wakuumu lillahi qanitin bw'obanga oyimiridde eri Allah ng'oyogera naye ogenze ku ssaala sikwagalamu kamagu bw'obanga omaliridde nti kati ngenda ku ssaala njagala obeere minal qanitin wakuumu lillahi qanitin njagala obeere ebirowoozo n'omubiri nga biri ku kyokola naye ono mulembe tukyali ba qanitin oba wakamala Allahu akbar noganda bangi kutulemu ngitandike buto kubanga eyo yennyini gy'obadde olinda ate yeriko ekyeggulo sinakindi musajja asasula za ttaka nogande mu bimu ku bintu ebitasaanye kubeera ng'osaala ng'obirina ku mulembe guno simu tesobola kukuwa ddembe kusaala minal qanitin bulimba tebengevu mu butuufu oli kulakayo yakusatu nevuga kikyosooka okukola kwe kugijjayoko ebyoso lyo liba lirabye enna nti seeka mujebi yakubye ate obwedda gwenjagala okuva obwedda oboga nti eswala wanyuwa owaye mbadde nkyasaala obadde ogamba ki kati eswala balireeta eswala z'abazeeyi baffe n'ezaffe bannange tuli mu busiraamu bufaanana butya olwaliro omuntu ali mu jjuma edda baatugambanga nti bakadde baffe nti masal hafa omuntu akwata obuyinja n'abuzanyisa nga tusaala kubanga bambi bo ewaabwe edda emikeeka gyalinga si gino emizikisi tegyalinga bwe giti omuntu yazanyisanga obuyinja bwebali muzanyisa emisaalo olidde ne baga nti omuntu we tubeera mu jjuma n'abaako kyazanyisa kati gwe jjinja oba musaalo oba simu fakad lava oba ozanyidde muki niye abantu abakulu kati ajjayo essimu nga tuli mu jjuma ng'aseruza ekivaamu nga tabuusemu kutuba tali bweru nti kutuba tojuulya bwetambula tuli mu swala tusaddemu zino ne bamuzeeyi balyewuunya nti mu mwana adduse mu swala okuleeta eswala y'abasajja bali bakapalaga ojje noleeta n'ezaffwe kapalaga ayinza okugaana omusaaza bano si basiraamu musanyiza mu swala Allah asaasire bakadde baffe abo olunaku lwajjo nabagambye nti ebimu ku byansanyusizza nawulidde omusajja omwali mu nsi z'ebweru eyo yankubidde essimu n'agamba nti seeka akatabo ako katukoledde omulimu munene ketusomaako oluganda kapalaga nawulidde omwebuuza kuba mutuufu mbadde simuwulira muzzukulu wa kapalaga era gwe mulundi gwange ogusoose okuwulira kapalaga mu basahaba bonna be nali nsomyeko ba Abi Hurayra baani kapalaga nakamuwulira kati mupya naga kapalaga oyo yabeeranga waffe yali musajja munubbi era amaka gaffe we wavanga nodde mba kapalaga ne bazzukulu be kati era gye bali
nawulidde essanyu kuba kapalaga namuwulidde nga muzannyi mukulu nnyo ba Muhammad Salah naye nga mbuuza bakapalaga atawulikikako kati yabulirawa ne baŋŋa nti kapalaga abamumanyi nti ne bazzukulu be bakyaliwo webali radiyallahu anhu warada anhu wallahi nawulidde essanyu kuba kapalaga obwedda buli namba gyempulira nga ndaba azanya ate bwazanya ateeba awulidde ngamba mupiira gw'obusiraamu bebenyigidde mu nteesaganya bebenyigidde mu ki musajja wattu bamutta busi ng'ali mu nteesaganya za busiraamu bamuliddemu enku ekyomukusa omulungi bazzukulu be bazuuse kaakati eyali mukwano gwange omulala naye ali ebweru kubanga abantu b'ebweru be basinga okusoma okusinga abawano bo tetubasomesa bayingiramu afuwan olidde tebabiriiko naye bali bagoberera episodes kati bw'obuuza Isa wamma kapalaga yani tayimanyi naye ng'ali ku kyuutu okuliraanya ennyanja kikuliira naye mubuuze bagundi bano ba Hitler alinga gwe bazadde eggulo ne bazzukulu ba Hitler ba Napoleon babeera nabo naye la yusminu wala yughni min ju' Napoleon talina kyagenda kuyamba la fi dunya wala fi al-akhirah tunulya Sheikh Kapalaga jajjaawo waawa nali ku ttaka lya wano mulya mmere babasomesa Napoleon ne Hitler wano waliwo ba Hitler baawo wane waffe waliwo ba Napoleon baawo olidde nga bwe waliwo basahaba Allah be yalonda Allah yastafi agenda alonda okw'omulembe babagulonderamu bannaafi oba olya bwe baali badde abannanfuusi b'obudde obwo nga be batta basiramu bannaabwe kakati gwe webaze Allah yakuteeka eno mulembe gw'abannanfuusi abeereere nga abasiraamu bamunaganwa omusiraamu wakolera ku bwambega musiraamu munne bamutte ne bamusasula bakapalaga bwe babikola kakati bakapalaga omulala naŋŋamba nti bazzukulu b'amagatto nabo weebali bebutambala nti nabo oli yagamba nti nasomako nabo omusajja muyivu bulungi alina PhD eziwera yagambye nti nasomako nabo wakati mu kusoma kwange ne bazzukulu ba Mberenge naŋŋamba ekikandu eyo omu ku bazzukulu ba Mberenge musajja muyivu nnyo ali Canada twasomanga naye so yali bamuyitaani Kalidi Dr. Kalidi tebasobola kutaba badokita abo ba Mberenge musajja gani nanga nti okumanya omusajja oyo gundi Mberenge ettaka ly'ekikandu omu ttawuni lyonna lya Mberenge oli abawulama be bavaayo kikandwa yenna nga bw'omulaba ettawuni y'ekikandwa buli agulaagula ku Mberenge ate nga wallahi yali asaanidde Mberenge twali musasudde ki yange ettawuni y'ekikandwa eyo nayo yaba Mberenge family namenyerayo ba Mberenge Dr. Gundi basajja b'amaanyi baliko edduwa z'abakadde baabwe abo ba bulwadda wamuwulidde ono muzzukulu w'amagatta ate yawasa wa bulwadda olaba bazadde ekimemmette bazadde hajati w'ekimemmette bulwadde bakugambye ye musajja yali amanya oluzungu n'oluwarabu nga yagattawaawo akubeno nakubanena naye nga bali jihadan fi sabilillah bazzukulu babe basaidiini amanya ago mugakuume nga ffe abasiraamu olidde muzimbe emizikiti nti masijidi bulwadda yetuge masijidi magatto masijidi Kapalaga abaana bazuukize amannya ago kuba gali very historical mu busiraamu bwaffe mannya makulu nnyo baatuwudiisa kati mwagenze kuzimba kisaawe nemukiruma Mandela muzzukulu waani tambula munga Mandela tutuuke ku Mandela abeewaabwe bayinza okutuuma gundi Mbogo ab'e South Africa banaatuuma Mbogo eri wanne buli lunaku yeetaaga kubikola safaha jadida abaulama baliawo bamujahidiina essomero ly'obusiraamu wane ekkulu baliyitaane si biraali lwaki balituma biraali
bakibasiwa mahadi mbogo omwarabu ajagambye nti mbogo kiki ng'omugirayo olukalala kalema mahadi kalema n'ebizimbe bibalemye okusiramula bw'otatuuma masijidi abubakari masijidi umaru mbadde umaru ye kapalaga wa wano fotokopi masijidi magatto bashozaala mwana n'omutuma magatto nomuga ndinyonyola jjajjawe abdun salih abdu min ibadillahi wa ala ibadillahi salihin bala ibadillahi salihin bwe batabeeranga basabikuna sabikun asabikuna sabikun ulaika almuqarrabun abo be allah be yasalawo okkalibisa abaatusooka mu kintu ni kati ndi musajja ngenda mu myaka nkaaga siwuliranga kapalaga kyokka ndiseeka nange ndi wano mbu nimukuŋŋana ne muli emmere temumanyi nti emmere gye mulya mugizimbidde ku misingi ku mihandiko y'abakapalaga subhanallah muzimbire masiri ebijjukizo by'abaulama abo nga bwe tujjukira mandera tulinawo n'ennyanja bagiyita victoria endala bagiyita albert endala bagiyita george bazzukulu baani kandi tulina ennyanja yaffe twagikyusiza nnyanja kapalaga olyakubuuza emisajja nti genda osome ebyafaayo peegi gundi ne peegi gundi ebintu byaffe bikomewo ebirina ennono za wano akatale mwakatuma esawuli ako omwagenzi okubanga abakanyiriza ate mwakatuma esente bali ku ddembe yaani oba oli awo bamumanye eri naye ebyaffe ebya umma ebitukwatako tubikole ki omuzikiti bwe batagutuuma linnya lya muwarabu tebagusaaliramu masijidi nuru masijidi takuwa masijidi hidaya masijidi kapalaga oba abalala bibalemu okwatula ffe tebitukwatako kale munansonyiwa si bujja naye bagamba wakule amalu abantu mubagambe bagiriki fasayara llahu amalakum wa rasuluhu walmuminun emirimu gyammwe allah gyeggitunula mwagirabe omubaka gyagiraba walmuminuna n'abaki abakkiriza tutandisa okulaba nga tuyita mu bikusoma nebiga nti awo gundi nga gotowulira nti nze nali sengakyawa musajja gwe bayita saapolo kaggwa naye kati mulaba min akhbasi nnasi ekwezo neziryawo abasiraamu asinga ne mwanga bwadduka be bamupanga omuzza mwanga bwadduka be bamupanga omuzza mwanga bwadduka ffe kyetumanyi kungulu nti mwanga ye mubi yatta abasomi naye nga bambi bwadduka bwe bamukomyawo abakolere kubaye kanyama ate bamaze okuta ne mwanga assa abasomi nga tezambi ddene musome fasayara llahu amalakum wa rasuluhu abakkiriza bajja kujajinga bagaye ni muwanga baba bakozesa muki oba kitegedde adda ku bufuzi emirundi emeka ene mabega waliyo omusajja omuzungu azanya ziddiiro nti mbogo bw'okomawo oteekwa buteesi kukondera mwanga nga ndi sikisobola omuzungu yaperereza mwanga bamukomyewo ojjukira bagambye entebe yasigala njerere nga mwanga adduse omuzungu n'agamba entebe okusigala enjerere baleeta bagenda okuteekawo mbogo tufwe mukomyewo mwanga kumbi mwanga baagala mugula akomewo mwanga adduse kati taze ndikomawo ssebo tukwegayiridde bwojja okukigira ki ani mubi abakkiriza musome mujja kulaba mujajinge atasomye talaba ebintu obwo tubisoma naye teri muyivu akawulira n'atasanyuka ate atali munyivu abuuza nti kati n'obwo busiraamu kuba atawuliramu kigambo kya luwarabu leero mmwe kale twetukole agamba nti esuwati gyetwagambye okusoma baddiki suwati Fatir mwe mukole ebyammwe bamuzeeyi bakola ebyabwe
yagambye nti Allah subhanahu wa ta'ala agambye mu aya 18 okukola tukola wala taziru waziratun wizra ukhra. Tewali mwetisa agenda kwetikirako muntu munne ku kakikiwe. Eyo aya wala taziru waziratun wizra ukhra. Tewaliyo muntu agenda kwetikirako munne kakikiwe byewakola bibyo. Yisa genda ng'oseetinga ebibyo tolina bw'obigabira. Oba obyenenyezza kirungi, oba tobyenenyezza genda nabyo, bajja kubikuteera ku minzaani. Naye kyalibadde kirungi tufe nga tukoze ki? Ate nkukakasa teriiyo Katonda gwe yali atonze nga talina biki, nga talina bibi. Kaabe naafe teriyo Allah gwe yali atonze kuba nkulawudula nnyo gaawe okulaga nti tolina kibi. Teriyo atalina bibi, taliyo oyo Allah tannamukola. Okuggyako ekibi gwe twaligambye nti oyo mu bantu takirina, be baali badde baki? Bannabbi. Si bwe kiri? Naye ebbanga ly'omala nga toli nabbi oteekwa kuyitiriza istighfaaru. Ffenna tujonjobadde ebibi tulinga ekisaanyi ekyetissa amajimbi. Oba ekitadde amagi ku majimbi gaakyo. Ffenna be tuli batuyita kasenyanku. Olina ebibi n'ebiki? N'ekyomukisa omulungi ekibi tebakikubisaamu, bakusasula kimu. Ate ekirungi ne bagira ki? Ne bakikubisaamu. Empeera zaakyo kisandikira ku 10 ila 700 dhifin paka 7 ila adhaafin kathira. Twala tugende. Era wonna bakwagaliza jjana. Ekibi kino obutakikubisaamu kukutaasa muliro, ekirungi okikubisaamu kukwagaliza jjana, kubanga tuli banafu. Eswala kati naddala ate ensangi zino eswala tuzisala tuzizanyiramu, tuzisala obudde buyise, twajjirwa amasitivvi, twajjirwa amasimu, ekigambo ebitubuzaabuza kati bingi. Oba kitegedde? Yavaaga nti wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu. Muzeyi ne bwali baatoba n'eggugu tubakuba ku nsi nga wali badde omusitulirako ku akhira togenda mumukwatirako. Omugani muzeyi ti nga wali wakabi okungiriza gguguulye naye nga tolina kyoyinza kukola ki. Tuba ku nsi ng'embeera gy'alimu yali yambiddwako ne tumusitulirako ng'abaana, naye ku kiyama tugenda kukungiriza mukungirize nti naye taata wali muzibu nnyo ti bumalaya buno bwonna wali onoonya ki? Kukungiriza gguguulyo obufere buno bwonna. Okimanyi nti mulimu bataata ababbi nakitammwe mubbi nammwe nga mukimanyi kati maama wamwe akimanyi. Si buli bonna abali mu prison balina abaana n'abakazi naye nga baliko embala ez'amajambiya nga si majambiya nti babateeze buteezi wabula babakubidde mu maali y'abannaabwe naye nga bataata. Si bwe kiriyisa yisa oyinza okunkakasa ekiro temuleeta enkoko nga nyoole sawa 8 ogw'ekiro wulya piki zikaaba mbadde mutwala musaabaze oyambazze endiga ekkooti ogireze nga muzeeyo omulwadde ng'olidde gw'oli wa booda toli mu bubbi kituufu. Oba otwala muzeeyi mu ddwaliro, omwana yali yambaza endiga yagiteekako topi n'ajambaza ekkooti, yisa nabavuga yisa gwavuze noono gwovuga n'omugugu gwammwe gwe mutwalaganya mwembavu muba bababbi oba ddereeva budereeva. Esente z'omutwalirawo bulijjo emisana z'omutwalirawo ekiro. Kaakati mulimu bataata abavuga endiga ate yisa ate ogisala kuba bw'agisala tebajja ggirya, ajja kuba aliisizza banne enkaafu. Daba bw'ati okuliisa abantu enkaafu n'atatya bubbi. Ko ye sina kakola misango ebiri kuliisa abantu nkaafu ate nga nzibye nzibe kanbere nakumugwa bubbi naye bali alaali. Patu waziri wano kaakati
kiri ajja kusitulirwako newankubadde walibeerawo obwetaavu bw'okumuyamba maama wo oba taatawo. Bataata ekiro baleeta amatooke nga gatonya n'enkoko nga ziri mu kkutiya ne bazuukusa abaana abeebase nti mulongoose enva. Ku makya agenda kukola kuziteeka kuki ku muliro wali bazooke. Batemeratemera abaana be batema, abaana bali mu P3, P4, P5, P6 abo babugolokosa bonna nti taata atugolokosa mu tulo. Enkoko basobolayo no mu kkutiya ate ebuyate mubijja mu kkutiya mbitwala. Era nga temunategera nti taata wammwe enkoko zaleese enzibe. Anoonya fiizi ku makya n'atematema ennyama n'agiteeka mu kkutiya n'agitwalira abookya. Isa ku makya n'agira ki? Walau kaana dha qurba, newankubadde olibeerako omuntu ng'omuyinako oluganda togenda musitulirako. Embeera ne bweribanga ekulaga nti asaana kuyambako. Maama wo togenda musitulirako, taata wo togenda musitulirako. Nani ekyangu ennyo bw'olaba alebera ne byatasobola kwetekka kwe kukola ki? Odda mu aya endala yawma yafirru almar'u kati ono kamute ambe kibi kigwana wala nze kampite wala nga ndaba muzeeye abyetekka ddawo. Abyetekka bimukuba kibwagaga nti ani oyo nti taatawo. Kooti yafirru almar'u ogenda kumuddukako. Kabe muganda wo kabe wakulusigire togenda kumwetikkirako. Innama mazima ddala tunfiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi. Omulimu gw'okutuyisa bantu abatya Katonda waabwe yadde nga tebafunanga mukisa gumulabako. Niba bamufiiringa mu mbeera zonna, bamulaba mu ngeri etali y'amaaso gwe batiisa abalina okutya bagira kutya. N'agamba wa aqaamu ssala, omulimu gwaffe gwe tukutisse abantu bakkirize Allah gwe batalabako oba tutegedde eyo arkanul iman wezitambulira. Wa aqaamu ssala ensaaki z'obusiraamu. N'agamba nti gwe buulirira omulimu gwa seeka yenna si kuvuma bantu, era bwe mba mbavuma nsaba mu nsonyiwe simba sikigenderedde ng'ebwe tukola ensobi naye ate bwe mba njogeddeko nti mawulidi neddanka nti kimanye ekyo kyekibantamya kyemuvamu kyekiba kanti abadde asomesa bulungi naye avuma naye wallahi naabwe mba sibavuma. Naffe bw'ova ku mawulidi sente z'obadde ogendamu ku mawulidi n'otandika oziweerera mu mulekwa olira mba nkusazizza mba sikutaasizza. Bw'oleka sente ziri z'obadde ogenda okuwa ku lumbe n'oga nti baziteeke ku akasawo kaki kasementi baddabizawo mba nkutaasiza oba mba nkukoze bubi. Nyinza okuba olulimi lwenkozesa bwe lubi naye ng'ekintu kyo kiki yawula ayogera obubi nekyayogera nga kibi. Mba njogera kibi oba mba njogera bubi? Yawula njogera kibi oba nzayogera obubi? Ekintu kirungi naye oyogera bubi. Beera munsifa njogera ekirungi naye nga njogera buki? Ate nga bubi nabwo sibulaba. Obadde yagala njogera entya tuteesaganye ekirungi kiri tukirandika okikola abantu bagambe tutya. Gaira abantu boogere nabo tutya. Kuba banne buli muntu Katonda yatutonda nga tuyina embaliga mu kamwa. Nyinza okuba nga njogera bubi naye nga ekintu kyo kiki kirungi. Muyinza okumpabula nti ekintu ekyo kirungi naye yogera bwoti. Tokiyita bid'a. Akigamu bid'a wano kivuga bubi. Nkiyite kiki kizuusi. Mumpabula nange siri nabbi. Kyenjogera mukimanyi nti kirungi naye ekkubo lyeki. Akati agambye nti abakkiriza Allah nga ekyo kikiikiridde arkanul iman, abasaala kikiikiridde arkanul islam. Waman tazakka, omuntu alirwana okweyoza atukule. Atazikira kitegeeza okutukuza. Oba kutegedde kyola nti azzaka emaali okugitolamu zaka kuba kugikola ki? Kugitukuza. Kitegeeza okutukuza ate bw'omala okugitukuza wannama neyeeyongera. Oba kutegedde kubanga bw'osalira ekintu ekibadde kiriko ebiragalalagala kiriko ebyayi byekweseemu buki bunyeera naye omuntu bwajja n'agira ki n'asalira n'endu n'azitta
ettooke lifuluma litya teryeyongerako ettooke essalire liringa etalisalire kati za zakka nti kwe kutukuza ekitooke n'okisalira enkota neevaayo ng'ate yeeyongedde kusinga kuki okutegedde ogigyeko ebinankani byonna ebyayo ebyali baddemu ebiwuka ennumba ziri muli kesimanya kalala nkoma kati bw'otoola zaka emaali oba ogiggyemu kalala nkoma oba ogiggyemu ebyayi omanyi buli lwosala ekyayi n'okisala munda muli osangamu ebiwuka biwuka akingageza amakovu munyeera kalala nkoma emaali yonna terimu zaka erimu ebintu ebyo kyekigiyisa zaka nti gikole kisalire emaali yeeveemu ebiki kayovu byonna ekitooke ojja kulabanga enko wannama ojja kulabanga enkota yeeyongeddeko n'emaali bw'okolamu zaka tazakka emaali eno bw'ogitukuza n'ogisalira ate wallahi egenda kweyongera ekuwa enkota waman tazakka omuntu anaalwana kad aflaha man zakkaaha yeesiimye omuntu ayoza omwoyo gwe wallahi omwoyo gutalagga naki n'ebibi byaffe yagamba kalla bal raana ala kulubihim ma kaanu yaksibuun ekituufu kiri nti emitima gyammwe gifuna ebisiriiza olidde ne gifuna ran obutalavu obuva ku ki ma kaanu yaksibuun byetukola bitalazzaaki ojja obimanyira mpola mpola okukakkana nga tokyakola ki bw'oba okwana muka munno ng'ali Dubai ennaku ezisooka ogenda direct oba ogenda weekwekakweka naye bukeera ku makya ng'ojja na misana olwogize eki omutima gukoze eki gumanyidde okumanyira kuzaala obukola ki obutatya oba kitegedde bakusanga nende ogudde mu buliri bwa munno nga naawe okimanyi nti wano wendisi oyinza otoggwa mu buli wa muno n'okwebikka ne weebikka oba tomanyidde n'ogenda wala ng'oba obwa obumanyi eka gye buli naye kakati wano otunula ne ku bisenge naffe kisoboka omwoyo ebikolwa bimaze okutalazzaaki omutima guzzeeko ebisiriiza tegukyayawula nti buno bwange buno bwowe Dubai bwa munnange bakuzuukusa batya nti zukkonywa ekyayi nga buliri bwoli mu kizibu bwo omutima gwo teguliiko ekisiriiza ekinene ne bwonyumisa banno bakuga naye naawe obundi ososiza ne batuuka nti nze nakamirika kamiri tekinologi kakati kyabagamba nti waman tazakka omuntu alwana omutima gw'okugwoza omutima guno gulinga emmotoka bw'oyita mu nfuufu n'ogikomyawo abatrafiki bagagenda okola ki eitemuki naye gwe olowooza yasuze ewa munne ng'ali Dubai oyo tali ku lwa nfuufu kwavugira tayeetaaga kwozaako nankano yadde abalala tebamanyi gweka gw'omanyi naye omanyi nti woosula siwa ki n'obuliri bw'olimu sibuki obubwa bwe wagula ne bulangiti ne ssente ne lisiiti ogikola ki lisiiti ya munno ogiina yagikulekera gye yagulisa bulangiti nomufaliso olwo naye oki kibaga nti waman tazakka kati nkubuuza singa leero wasuze wange nga ndi Dubai ate ne Ibula n'asula ewuwo nga oli wa neiba naye noono n'akuyambako naye n'akusulira mu buliri bwo nga gwe bw'oyambye munno okumusulira bw'ataliiwo nange ne nkulaba nga toliiwo ne nkusuliramu bw'onsangamu oyogera otya gw'okoze eki gw'oyamba asindubisinni oli bw'ojjamu erinyo lya munno bajjamu liryo kaka gwe tojooga obadde okola ki oyamba kaba kuyambe naawe nga bw'owulira kikulumye kakasa noli bwe kijja okukola ki yadde taliiwo nkaaga nti ekigambo zaka kad aflaha yeesiimye man zakkaaha oyo akakasa omwoyo gwe nti gwali gubaddeko ebiki ebikikya n'abikola ki yeesiimye agusalira kyenkugambye ffenna buli lukya ate bwe gukulema okusalira Allah ayinza okukuyambako
atya bw'aba Allah yagamba nti inna allaha hadisi egamba nti inna allaha iza ahabba abdan ibtalahu au yusib minhu Allah wabanga akwagala naye n'akulabako obutasaanidde yusib minhu akuleetera omusiiba ne gukuwoza. Allah ayozesa emisiiba nga bano bakozesa brush n'ekisenge ne kigwako enfufwe. Allah waba akwagala naye ng'akulabako enziro naye ng'ekulemye gwe okwejjako yusib minhu afuna omuntu n'akussaako omusiiba n'akubalangula n'akutemako ekintu kiri wakatidwa ekibadde kikukutteko. Yaseeka mujabi ya rabbi kano kamulemye okujjawo yakeerabidde bwerabizi nti nga saagala ajje nako nti ye nti katujja kamwozaako abaawe etaddeeko omwana n'amubalangula omuggo. Allah apima ekyenkano omusiiba guguli naga nti omusiiba gujyamu ki nti omuggo ogwo tebamuzzaako ogwokubiri omwana ndakkalakata omuggo ku nkoona oga mwana abadde anzise oli ku ppica nti saakibadde ku sipiidi gubadde gujja kunkwata nnyo naye bwaguleese bwegi ningira bweti ate Allah nga yakwagadde bulungi okutama n'okutama naye nga tomanyi nti lwaki okutamye ne gukuyitako katono ne gukwatako waggulu katono akatono ako kekenkana omusiiba ogwo nti sheekhe yaji omuwala yabadde agenda okufuna ewuzu shaitaani neemugezesa n'addira olugalo luno olukola tasbiihi olwa shahada n'alukoona mu mbirizi z'omuwala n'aga naye naawe seeka kati baasi seeka yayonoonye teyakitegedde nti zambi nti baasi mugenda ku marahaba ekinaala omwana n'akiddusa ebyo bye bibankyaya naye ndeeta bifaananyi nti kwamadala zewa nti adduse mwenna basahaba Allah n'abaita omusiiba ogwo okuba n'azaako obuntu bwe muze mukola obutonotono wallahi teri musiiba kukwa buli musiiba gwetedde mu muhadara buli musiiba noonya bima kasabat aidikum daga wa maasabakum bimusibati fabima kasabat wayafu an kathir ate bingi byatusonyiwa naye singa lyakuwoza buli kaseera n'ekyangwe ekiganda singa mubiri giyulise nagalaga nti nakuŋŋanya basheekhe nga bananga buli omwali n'akaswiba ke olidde ekinaala omuvubuka bw'agenze emanju takomyewo kamada muyiseeko ng'agenda mwene mukakasa nti muswiba inna lillahi emiswiba gijjira mu bika bya njawulo n'okulya talidde nti etatalya kati bamugana okulya ku mikolo kaakati ogwo tolowooza nti sente okuzisa mu mpale y'ekituli oba tomanyi nti mulimu ekituli ogenda okukwata muti nga muzeeyi abemabega muli mukamunyi abemabega musasule ogenda okukwata nga mweziri bamuzeeyi temwagala kusasula tukugiramu wano owulidde kati bakugjiddemu ennateeta lobadde ogenda kibuli ku mawulidi ojja kusanga ewedde tolika aye totose ku mawulidi naye sente ozitadde muki ku bikoyini byagiyuza ogenda okulima omukazi atalina magezi ogolwa otya olugoye nga olulaba luyulise nga temwe mubimwenteeka riziki n'omukazi n'aluyingiramu mukazi wattu gyatamanyi abakazi baffe balabye weesiimye kati afulaha man tazakka Allah akwozezzaako olowooza nga wasudde busuuzi wabadde waawo akatatambudde eki Allah n'akatumamu nga kajyamu oluki bakapimye ku minzaani nga kajyamu 5 alhamdulillah lwaki wasudde 10 ekyade ekituuma kye bapimye nga balansi musoda gwabadde nagwo 5 wallahi alazim Allah baba akwagala akuzaako buli kimu ng'omuntu alina ente ye ng'ajagala tayagalako mbalabala tayagalako nkwa nnene tayagalako obukwa butono agikola ki agifuuyira nawe Allah akufuuyira naye Allah atufuuyiza miswiba kati buli musiiba ogugwako gamba bugambe nti Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Allahumma ajurni fi musibati
ayo musiba kuno gumpe mwempeera wakhulufli khairan minha onzirizeewo ekisinga ki obulungi kubanga sisobola kusuula mitwalo 5 musajja mukulu okujjako nga gwozisudde ate tuyinza kuzisuulira bwereero okujjako ozisudde lwakunjagala nkwebazizza okunaazaako ekyo bandibaka nti omusaayi ogunaazizza oba okutegedde fe allah tunazana misiiba bali ababaddiini entala babanaaza musaayi waman tazakka fa innama yatazakka linafsihi bwe weeyoza okweyoza gwonyirira oba okutegedde emaali bwe gisolamu zaka gwonyiriza maaliyo ogwo wennyini bwe weeyozaako amazambi gwagenda okukola ki bw'oba oganye okwe wakad khaba kad aflaha man zakkaha yeesiimye oyo ayozozza omwoyo gwe ne gutukula yatukudde era bannabbi bonna abaatebwa Ibrahimu yagamba njagala obatumira ennabbi wayuzakihim abanjoleze abaana bano abozeeko ki balina obuzibu mu byensinza abakyafu njagala yuzakihimu batumire ennabbi ng'ava mu bo wayuzakihimu abanjoleze allah waliwo beyeewera n'agamba nti omuntu alifa teyeeyozezza n'atuuka ne kakiki waliwo beyeewerera nti abo sigenda kubatunuulira wala yuzakihimu era sigenda kubooza ogire wali olidde ku kigere ekyente oba omutwe noga nti sijja kikalirira nja kifumbirawo n'ebyoya kiriika mulimu allah baga nti bwe balijja nga kigenda kubooza awo bali booleza eri muki musasa takusaba allah atwoleze wano oba atwoleze eri atwoleze wano naye atukkiriza bwe baba bakuwozezza okkirize ndi banjozezza bw'osuula akaataano leka genda kugamba jjajja nti sente zimpita mu ngalo bakuwozezza maama owulize empulira oseka banjozezza olidde iwugubuja nti ente yange efudde mukalaga bakuwozezza naye zambi erijyamu ente bw'oba olimanyi wagitutte ku mugwa ku ttale erye osanze egudde wakati wallahi nagireese leka gamba neiba gatta mu mwaka ogwo ojja kulaba nga bakuwozezza ezambiro lyenkana bwe babigasse byenkana nte towulyangako abagamba nti tuli abantu 7 twagala kusala buhiyate ente emu etumali kuki tekomaawo naawe oyinza amazambi go bayinza okugagattagatta ne gazitowennya nayo nga bw'osala bwasaya nga muli 7 buli omu nakkiriza bayinza n'okugatta ente neekununula ngoba osanga ente yagudde alhamdulillah ala kulli hali nti allah guno musiiba oba si musiiba wallahi bwe guba musiiba yagamba aswabakum min musibatin fabima kasabat aydikum deka kupaapaala sooka obala omwaka oguyiseemu otya ojja kulaba nga mulimu ente eno gyebajjeemu ente eno bakwagadde gwe nno weesiimira okwesiima bakuwozezza nga totegedde tandika okuva ku January ozze okola otya emirimu gyo ojja kulaba nga mu ssente zo mulimu ente ezenkana kwota y'ente oba okutegedde awo emenyeka bumenyisi kati ojja ogire ki bw'onoogenda oyozaza kuba ffenna tetwemanyi naye katonda baayagala nga tayagala bagende na googoonyo abooleza wano oba okutegedde agenda okugatta n'akugatta kulumbe gundi walekayo omwana kudduwayo egindi wagira ki ate olimu walimu kyova olaba nti mu bantu allah basinga okwagala si bannabbi baani abali mu bigere bya bannabbi si bawalimu abawalimu babooza buli lunaku okusanga omuwalimu alina piki empya abalimu lwaki bafaayo bo bantu ba allah boozebwa buli kaseera ebinaabaleetera obukyafu babibatemakula buli wiiki babooza naye mwe abatayozebwa muli ku buzibu
obutayozebwa bwammwe bajja kubooleza eri kati bano abasika bannabbi kyemuva balabanga buli kaseera baba beezinze eggaali agisibyeko ekigoye entebe amayembe ayokya mooki ettaala lyavaako tekuli ggabo akakunku akamu kaagudde ng'agenda kudduwa n'akalonda kalina okwokebwa babooza buli kaseera bo aboozebwe baba baterekere kati guno omulembe oguzze ne gubamu baseeka abatali booze bali mu mamotoka manene seeka ng'ovuga otya emmotoka ennene awamu nebyo byomanyi kakati oyo ye mulekaavuge si mwoze batwoze oba tebatwoza batwoze tumanya tujja kuvuga eggaali nsibeko n'ebyayi omuntu atuuka okuvuga n'olukoba olusiba emmere ye n'olukoba n'alwongerezaako ekyayi akaguwa kakanakaka oyo ewa allah ali kiriini wano ku nsiga bwe mulaba ali obubi ayozebwa obusubasubba bugane bugwawo lebamwoza nebwebwato lebamwoza kuba muntu wa allah abasinga okubeera n'ebizibu ku nsi bannabbi thumma al amsal fal amsal n'ababaddirira abaddirira sibe baseeka ayi gumufumbirwa olabe ojja kutegeera kyejjokera al amsal fal amsal boboozebwa buli kadde allah tabaagalako ki nziro babooza buli kadde kati mwabatayozebwa buli kadde mwevugira mpya mwalimu ne bwogimuwanga mpya allah nga ayagala omwoza agikutundako naga ejja kunkuba mumanyi bamuwa empya nagi oli mukwano gwe yanyumiza si musiraamu mukulu watwali ne bamuwa epiki nga mpya musajja si musiraamu yamulumiyaga musajja guweereza nnyo busiraamu namuwa piki mpya nagitundirawo ku sport kati mubuuzo wayo nawulidde wafunye epiki empya koye sinaganzika naguzemu enkadde ayozebwa ye yennyini yanyumiza sinzaga kubirwa kumpya bonna babatta nga kulimu walimu ideka nagitunda nagula enkadde etaliiko ajaali empya esembeza mangu ajaali bano babooza buli kadde bawalimu mumulabanga abali obubi naye ku kiyama waliwo omuwalimu mwabagagga babagamba munagenda okugenda mu bbaliro nga bali bayingira dda mujja n'emyaka 10 omanye 5 tuli mu musiraamu watulanga abakamala b'emyaka 10 tetunaweza 2 naye babujabi bali bali mujjana bamanyira naye ebibanja byonna batambudde polo tebazimaze bagala kumalayo ejjala z'abannaabwe nga babawula ne gundi yazze tivwawo kakati tubeere mu mbeera eno batukyusizeemu nga toyogera nnyo inshallah guma naye n'obwo obutonotono bwe mugenda munaayiza naafe bakuwadde okufumba muwalimu bamugambye esala ente y'abanno natandika nti akuwa okubaaga abakuwadde kulya ezo kiro z'otutte nga tebazikuwadde nga allah abadde akwagala ng'oli muntu we ajja zikuwozaako oba ogenda ku mawulire n'ogwa ekanzu eyulise n'engalo bebapimyeko engalo egizeesi emenyese si nnyo wabula enuuse eraga nti enuuse yenkana kiro ziri ziwatutte nkasaba akwagala nga tabu egudde buli saawa akooza waman tazakka muntu aneeyoza fa innama yatazakka linafsihi aba atukuza muki wa ila llahi almasir mulina okutuuka eri allah wallahi teryajja kutuuka eri allah okujjako nga musimu n'embeera gye yamuwa okuwangaalira muwa eyawangaala nga mwavu agenda kwebaza obwavu bwe yawangaalira muwa gwe tokirabangako abantu ba Karuuna bwe baali nga beegomba abavubuka okufaagana Karuuna ya laita lana mithla ma utiya Karuuna singa naffe allah atugemulira nga bwe yagemulira Karuuna bamuzeeyi babagamba wailakum basiru mmwe oyo yeegombebwa thawabullah mwegombe biri wa allah omwana yali eswaga Karuuna yali eswaga ne allah n'aliwandika mu Quran mwena muli mu mandaazi eswaga epandiika eritagenda kuvaawo liri mu Quran erya Karuuna
Allah atunyumiza lumu yakube ebyambalo nga byali bifaanana bitya obudde obwo fizinatihi n'asanga n'afulumako obukibuga oba yali sekukulu kawungenzi oba yali naye Allah anyumya olunaku kaluna lwe yafuluma ewaka ng'agenda kawutu mumugenda kubikulya bya nnyanja uno kaluna Allah amwogerako yafuluma neswaga n'ayita mu bavubuka ne bagamba uwi omwana singa naffe Allah bw'olumwatuwanga kawa bamuzeni bagala babasiru wailakum mwafudde edda oyo ne bamwegomba kati tukole tutya sawabullahi ebyammwe mubitunuulize Allah khairun liman amana anakkiriza ebya Allah bye birungi oyo talina kyalina kati bano olaba ba amana baseeka ba amana bakkiriza Allah bo bagenda womuyise ku dduwa walaga womuyise ku dduwa walaga amanu billah badiringira mu bintu bya Allah bo tebeegomba bintu bya kalunda epiki mpya gitunza afunye kadde musagifu baliko sawabu Allah bagende piki eno gimpya ekuyambe kukati ezo sawa fafa twakkiriza Allah bampemu empya ejja kunzisa babu tebayikkiriza ebisiike batandise ebbirya kati mwe mubawalaludde agamba ta mukkirize Allah wamira swali mukole mukozi mirimu mirungi wallahi temugezaako okwegomba kaluna abazadde bagamba abaana baabwe abazadde abo kitegeeza baali bakkiriza kuba abalagira abaana baabwe kolaki watawasawo bilhaqi watawasawo bisaburi mugumiikirize embeera oyo temwegomba kisiraane sobola bano baseeka tebegomba kuba kuvuga piki zammwe empya gitunza afunye enkadde basi otubaina kase mutuusa ku dduwa sekso piki gyanatuza ku dduwa nga yakusiba nanjegere wala yulaqaha illa sabirun ebya Allah tebifunibwa okujjako abagumiikiriza wastainu bisabri wasa ono tugenda kumalawo bbanga ki myaka akaaga nga tugenda bujjako ej'15 nga egiri egyobutakuwandiko wasigaza mmeka 45 bisanja bya muzeeyi 45 nga tugenda ono tetulinawo kalabe wegomba eri gyetugenda okumala emyaka 1000 gino myaka 45 nga tutambula fakhasafna bihi twamulyawo wabidarihi baziyita estate wabidarihi ne estate ze kuba teyalina ddaali nti yalina ennyumba emu yalina estate buli kimu yalina estate yalina ettaka yalina ki byonna byonna ate mukuku naavuga muleke muleka agende emyaka anajja kuba avuddewo wannaffe nga tugenze tunakibalira eri estate zo zonna naagenda nazo naye nakka nazo arba twamuyingiza ettaka wama kana lahu min fiatin yansuruna bana bamugamba nga tuliyambala engule tewali n'omwe yamutaasa yagenda yekka tuliyambala yagenda yekka nabono nga baddaka kulya min dunillah Allah bwe yali ayingiddewo bana abawuzi b'omunyama obudodi abakubi b'obudodi oyo omugagga tabulako ng'ente ensava tebulako kawawa naye kawawa ye yasigala yeetawula nga ente yeevudde ate wallahi kyetwayinza kumutaasa ku neeyisa gye yali yeeyisaamu nalole wa asbaha kumakya budde bugenda okukera kumakya ababadde bamwegomba eggulo nga basaba Allah naffe tuweeko tubeere tulye kutwagala ng'omwana ono bwagenda okukera kumakya nga baga batya abaali beegomba okubanga bwali mu kifo kyalimu bagamba batya nga bagamba waika anna waika anna Allah Allah nga tamanyiirwa yabusutu rizika abantu abawaliziki ngaayagala kuba tubasomereko obusomezi so sibo weyakdiru fe n'atuleka mu piki enkadde bali abawampya kubakubirako fe n'atulekera enkadde tusobole okubaawo baseeka
laula amanna Allah singa nange nalina empya baali nkubye ennyondo uli ebintu byababulama abakafiri abeyagalya ku piki empya nga tebalina waaka tereka darul akhira enju yaffe estate eri eyakhira najaluha lilladhina fetwagitundira abo la yuriduna uluwan fil ard abatayagala kulya swagwa wano eri akhira si abaswaga wala fasad si abakubi bandongo kubanga endongo ne fasadi mutalazimani tebitengana okumanya endongo eyo omwana ono yasera musero olukumaani gwe baali bayitaani yakukyayo endongo obadde bwekyali mwaka kunkuna ye anyini Allah ajje mu badongo omudongo first class asobole okukola ku badongo abajje mu ndongo badde eno wali ndongo watali fasadi tekisoboka biri bibiri ng'olukuba endongo fasadi etandikirawo oyinza okuzina endongo mu kanzu mu juba wakiri endongo olutandika ngaoyikwesa mu nekooti nga bakwatira omulaba omuntu omukulu ng'atandise kwesinsimula aseerera buseerezi ku nsi ng'ali ku muzira fasadi wala tamsi fi l ardi maraha tetwakisoma juzi omusajja yagamba nti aya eyo ngitegeddemu ekintu ekikulu nti maraha bategeeza kuzina teri yazina atali maraha taliyo ogenda okulanga omusajja mukulu atandise okukwata omukazi atali wuwe amunywezeza buli lwamunyweza amufudde ng'omusipi n'oli aleesenga gino emisipi gye tusibeja akwesibyemu ng'omusipi nawe omwesibyemu ng'omusipi ate nga siwuwo muli mu maraha ate muli mu fasadi ala maraha mukazi siwuwo azinajja nawe ozinojja nemuyisinganya emikono ng'abakwata ebigwo ate ngate muli basajjufu bwenjenja ate n'oli akutta owuwo nolaakutta owuwo oba mukyategeera ababalaba bagamba biddole enduulu eyababbi era muba musananduulu wallahi teri kirala muba musananduulu kwate mukyategeerekeka omuntu omukulu ne yemenyamenya omulala yemenya dda ku kkono omulala ku ddyo omulala mu maaso omulala amabeka omulala asitama ayimuka wallahi teriyo ddiini ezi ddiini oyo aba mulalu aljunuunu funuunu waliwo eddalu ly'endongo olabyeko abazikira abazikizi baba bakyategeera ku mulembe guno gerulaba abaanange ettaali likutteyo bulungi omanyi liba terinakwata litambula mpolampola nga akaliro kokolezeza ku essanja ng'okuma enkoomi kagenda okabbiriza akabiriiti paka lwosuula akabiriiti nga gukoze eki naye abaana bali nga batandise osuula obubiriiti omuli gukoze eki gukutte subhanallah omwana ateeke enkokola ku ttaka n'ayimiriza akabina waggulu ate n'asamba waliwo sahaba ayinza okukola ekyo wallahi teri sahaba akikola naye kati engeri sitaani gyetubukaddemu bano abagulama ne baga nti kyekyo ekiki ako katuufu oba kafu eri omusiraamu ayinza okukola ekyo kuba bakapalaga baali balina obudde obukola ebyo agati abo abaana baawa nti beegire nange ojja kumbuli mpaka essimu zaabwe olalusi min aljinnati wannasi nawe bakutte okanjagala mukole bwe mwakolanga luli ate bwe muyimba mumpita okumanya eddalu zibu aljunuunu funuunu ekyo kika kya ddalu liri tentative kaseera katono mwene mulabukamu awo wonna mugenda okumaliriza nga mwena mugudde eddalu sente bazibatutteko okimanyi tosobola okufuuwa nga tobadde na neyefuwa wavudde eka nga tojja kufuuwa naye olwokuba kati naawe olalusi wootegereranga nti olalusi kwe kuka mu kkooti naye nga kyogula naawe okimanyi nti kiriiko jjana n'okwata emitwalo 5 egyaliriisizza bamulekwa ne nnamwandu nga buli omu afunye sukaali kiro 2 mbuuza naafe sigaana taaliryo
omuntu aguze akuta omutwalo gwe gulimu kiro mmekeza sukaali omutwalo 3 ng'ogenda ozigabira baki bannamwandu nona akutte eggaali ye n'aziwa khalifa ng'oli musiraamu omwesimbu gwe bwe waago gaba maxi owa khalifa gweowa oba owa nnamwandu njogedde bubi era ontereeza mangu tuyogedde bubi lwaki toziwa khalifa lwaki khalifa talimuki talimu kalungi kyokka gwe gweoyagala gwe naawe wazze ng'oli ku mukolo gw'omanyi temuli kaki n'oleka ekirimuki Allah wabuliza nti afala taqilun bakivunula batya mu Luganda wahadainahu najidaini ekirungi oba okiraba omanye ebyokubala we binsanyisiza ojja obala n'otuuka paka lwotuuka ku ansa n'osazaayo bumeka ne baga nti eno ye ansa ye kati ansa ebaga afala taqilun ekibadde kibuuza Allah abuuza awo ebintu obiziga bulungi ekitegeeza oli mubalalu oluusi njogera bubi naye kati tujja kuyambagananga owulira njogedde bubi onyambeko ni kakati Allah agambye nti obusiraamu buzze naye obusiraamu bwe buzze naate enjagala aya ya 3 suratu Fatir agambye waggulu awo tugamba tutya nti thumma agambye waggulu oli ku aya ya 3 wallazi awhayna ilaika bino byetussizza gy'oli agamba nolowooza wallazi ebyo awhayna ilaika byetukussiriza ng'obubaka bwaffe minal kitaabi ne tubiteeka mu kitabo kino kitabo ky'olowooza ani ayogera agamba ani nakati era kyagamba nabbi tukujje ku mulembe gwa Abubakari gy'onoobeera kati agamba nze kati gwa Abubakari nze ndi mu ngatto zaani ekyo bwe kijja okuba paka kiyama Qur'an ejja kwogeranga n'abaliwo liyunzira man kaana hayyan nze nagireeta abaliwo abalamu beekolako yadde nga mu mugiweereza bafu njogedde nakyo bubi liyunzira man kaana hayyan ngireese kukola ki kulabula abaki baleke kulugwamu nga bamaze okufa naye mmwe mugiweereza balugwamu nga bafudde ekyagala kubuuza wallazi awhayna ilaika buno obubaka bwange bwenkuleetedde minal kitaabi mbutadde muki kitabo okkiriza mu kitabo kino abwogerako atya huwa alhaqu kino ekitabo mwentadde obubaka bwange ge mazima buli ekikontana n'ekiri wano buba buki buba bulimba huwa alhaqu byenkuleetedde ge mazima wabilhaqi anzalnaahu wabilhaqi nazala mazima ge gatuleese okussa ekintu kino ne tukikuteera mu kitabo kisobole okubeerawo ebbanga n'ebbanga ne bazzukulu baffe bakisangewo oba kitegedde alhaqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin amazima ge gavudde ewa Allah tobanga mwaka kunkuna si bwe kiri musaddiqan lima bayna yadayhi bino biri byenkuwadde tebikontana nabisooseewo byonna bisomesa banno bazze basomesa ku Allah kumugondera kutamujeemera na bino bikakasa biri wadde nga munaabaamu enkyuka naye omulamwa guli kutya bali bayinza okuba baasiibanga nammwe mujja kusiiba kama kutiba ala allazina min qablikum wadde nga ekisiibo kyabali kiyinza obutafaanagana ki ne wajja kubaawo okukola ki okusaala kujja kubaawo neeri baasaalanga wa uswani biswalaati wazzaka yagamba Isa nti bannaamidde okusaala n'okukola ki n'okutwala zaka wadde nga ffe musaddika bikakasa biri baatolanga zaka bagiranga wadde nga ffe zaka yatulema weeyotodde ku zaka bukyozaalibwa
naafe ontula wano onyanguyira nnyo kubanga oluusi onyenya bunyeenya oluusi okkiriza bwekibanga gonkwata onyenya n'okukkiriza mwembanga nze nkugize bwe naafe oyimiriddewo okulwa umma yonna bwe sipiika waabwe wali otadde kuja oli musiraamu kakati ensonga kyeggana okuwa sirina naye bwe baligattagatta ebintu byozzo okyali muto essala Allah yagituwa naye mu Uganda kye yatuma ye zaka tusaba Allah atuleetereyo seeka yenna atali ffe nga anaasobola okuluŋŋamiza abantu zaka yatulemye era abantu batugaseeka mutuyambe ku kya zaka eswalayo tukutteyo naye nga tebitaŋŋana na zaka eswala eyo pyuwale ya Allah ezaka pyuwale yiyo ne Allah ga nti sente nzikuwadde naye tojja kusobola zikuuma mpaako omutemu ogwange nze mbeera asikali mu sente zo abalabe b'omanyi ne b'otamanyi bwebandekere abajja ozikulyako nti abwe empaayo zifa genda kweyongera waliwo wakyaliwo akasiitano wakati wa Allah naffe ku zaka eswala togimuwadde kuba teri mu ssente Allahu akbar gayira asala zonna mu jama kati zaka sente ozirina nti onoozeekuumira nti nja kusobola zikuuma wali ntaddemu nze mmanyi abatakwagaliza ekifo ky'olimu tebakwagalamu ate kirimu ssente tojja kubasobola nja kubasobola nja kugendako mubamuzeeyi nti bamuzeeyi bannafu wendi nti kikwesiga bulungi tukyalina akayoogaano kazzaka wano buli muntu mwavu ne MP agamba sirina sente zonna zatoswazijja mu mabanka zabaki kyokka ez'ennyimbe weeziri eza graduation weeziri eza mawulidi saagala kuzoogerako bw'obala ssente Allah baali kubala ssente nga tutuuse mu maaso ge n'ajjamu eza graduation n'ajjamu n'ez'ennyimbe kuba mutuula buli kaseera ne musonda ennyimbe ne mawulidi ezo zokka nga takutte ku ndala zino zakucakala kugenda ku biiki n'azikubaliramu nga ddala mu butuufu oba kutuula haafu yaazo wali omaze ezzaka y'obuwangaazi bwo olitunula otya sayina ssente nti siwazina mbala zokka za mikolo contribution gyewakolanga ku mikolo gyokka gyenyenda okubala situnulidde ziwalya naki bwetuuka ku zzaka tezibaawo naye ez'emikolo weeziri bakugee bagenda kuzibala ku graduation ya gundi wamuwameka nti kamu kitundu bakawandiikaawo wakola graduation mu bulamu obwo zaali 64 kamu kitundu emirundi 64 olwo ogenda okufuuka omugagga yali omwavu ziwasaasaniza ti otyo lwe mwagenda ku dduwa obadde mukozi wa dduwa nti ensawo z'omuceere obadde oteragaba nsawo nti otyo ensawo ya sente mmeka 15 emirundi 65 ngwebiwala obiraba yali omwavu ofuuka omugagga nti otyo twakabala emikolo emeka ku mawulidi tugimaze ate olumbe ku lumbe wali otera okugaba ekidomola kya butto kya mmeka kya 8 emirundi 65 yagamba nti ndi mwavu babala mikolo gyokka okukakkana ng'olina zakaji wali olina okuba mu myaka 65 ng'ogyeko gye bafuniramu obuzibu zaali miliyoni 12 wali ojja kufiisaako miliyoni 4 ku mikolo gyokka wali mwavu wali mugagga ebya Allah abyagala ebintu bagenda kukwata ekkalamu nga tuli ne Allah babiri ng'akubala kullu sagirin wa kabirin mustafar kyemumala kyemuteekako mustakaba omusittale eyo mawulidi ewedde nga babaza essente entono n'ennene mustafar ne bateekako omusittale nti ebyamawulidi biteekebwayo kati leeta edduwa nga muli aba tolina gy'olaga tuli mu myaka tulina balansi w'emyaka tetulidde nti tugenda kunkumula terirongoko ali naawe babiri ate sali olesaabu ng'abala mangu nnyo eyo mawulidi
mumalete olinamu obukadde bibiri olumbe tiyinza zitya nti tujja ku discussinga graduation ekyo walikwagendako ne muniigiina mikolo gyokka gye bakubala koga nti wali mwavu sente zonna nga bagenda ozigatta ziwateeka mu mikolo egitakwatako nga zaali hafu yazo yali ewazzakaayo obuwangazi bwo bwonna sindaba kuleka zino z'abamalaaya ali ku mikolo gyokka kakati agandi tugende ku bamalaaya nti alekerawo nali mugagga nali mugagga tobala nti bitegeere saagala kwebulugunya waliwo omulaaya watandika obwamalaaya nga olimusimira wano oyo wamugulira ebiberenge omuwala omugulira ebiberenge n'akatambaala tete byetwerabira edda bagenda bizza wa anna lahu dhikra naye ng'ofunira wamu kubijjukira yauma yatadhakkaru linsan ma saa buli kyewakola nga gwe wakikola ojja kukijjukira naga nti wa anna lahu dhikra naye baminga bakujjukiza naye ng'ofunira wamu wali mugagga wali mwavu wali mugagga kati ono yali mugagga mu munone abalage obugagga abawe zaka nze maze okubala lizikiye abalage risiiti bajja kutubala twesisiwale omuntu age wailun wali okuba ebiwoobe abaana babala nti naafi ow'emityana 221 nti yenze wuuyo kuba bajja bakubbulamu waliwo naafi omulala naye kati kano 221 kekaleeta ggwe wano ku mmeeza kati owoli eyali muzukulu akapalaga olwavaamu gwe kubabbulamu kasabogera omwaka ng'osonga nti kulikayo ku duniya nti navaayo emyaka emeka 62 tiwasalako nako kiyamulayo yonna subhanallah ogenda okulya nga bikkula awalala nti wawakoziza kasebo emyaka mmeka ojja kusimba ensonga ojja zibuulira oli agenda kukubala kullu saghirin wa kabirin mustafar tebagenda kukubalako ennyonyi oli abaagula ennyonyi tebaga nti mwate mugenda kuyita mu kafunda bwekimanyi nti waliyo omusajja agenda mu kkolero n'agamba nkolera ennyonyi nnya zizig ziri mu kampani ye omutereko n'emmeeri 3 ezisomba ebintu ne bazisikira emyezi 2 nga tezinajjula gwoyo aliyingira ejjana oli mutaka eri wajja budda n'essaati gwoli mulaga nga akyali mu kubalibwa bakuwa ennyonyi oba ogirobeererawo tojja kusobola gibalatiza keekulemye olwosobola nnyonyi tugenda kuwulira abantu ku kiyama twerabira ebyaffe nga basajja balina ssente ekibalo kye babakubako bukubi bagambye nti twe tuleese mazima ate tegawukana na byaliwo inna allaha biibadihi la khabirun basir allah gyali eyo atutegeera ate atumanyi atulaba wallahi huwa maakum ainama kuntum wonna woobeera muli naye naye gwe tumulaba anta abuda allaha ka annaka tara fain lam takun tara fainahu kyogezanga kukoleza nti takulaba sente ze azimanyi bwozifuna azimanyi bwozisaasaanya akutegeera okusinga bweweetegeera soma oluvannyuma nga tumaze okukuleetera naafe yabadde mutuufu wano mu aya wansinze wagambye nti bagamba nabbi aya yebadde eyogera ku nabbi butereevu nga bwewayogedde kakati eyaffe yiino soma oluvannyuma nabbi ng'avuddewo n'abaaliwo awurasna alkitaaba ekitabo kyaffe tukisikiza alladhina stafaina min ibadina baseeka betwalonda okuba baseeka mu baddu baffe betwalonda okuba abawalimu mu baddu baffe betwalonda okuba abakazi mu baddu baffe betwalonda okuba abasiraamu talina gwalese bweru tubasikiza ekitabo baseeka bakisomera abakola ki abaliwo gwe mulimu gwaffe tebatugambanga kubasomera dduwa batugamba tubasomera ekitabo kino agambye atya thumma oluvannyuma ng'ovuddewo
awrasna alkitaba ekitabo kyaffe twakisikiza alladhina safaina min ibadina betwalondamu abalondemu mu baddu baffe mwe muli abawalimu bakulu b'amatwale nammwe muli balonde abawalimu batuule mwe twali tutudde mwe mutuule abadde baswahaba ekitabo kyaffe kikuwajje ila yaumi alqiyama tuli basikawo banedda faminhum mubasika mulimu bano zalimun linafsihi atabifiirako ddala eyerabira n'omwoyo ogwe nti bimukwatako wali ayo egambye mbamanyi era mbalaba ekiraga nti atumanya atulaba atandise tuteekululamu ki faminhum mu bantu abasikidde ekitabo kino bw'otuuka w'ogwa ng'otiikinga zalimun linafsihi mulimu agenda okufa nga tamanyimu yadde aliifu otiikinza oba nedda abakisikidde bennalonze zalimun linafsihi mulimu ewaka atakibikkula nako mwoli oba toli bino bizibula totiikingira mu mutima mu sayansi kaluka sayansi faminhum zalimun linafsihi mu bennalondamu okubeera nti bajja kuba bamemba ya kitabo kino mulimu atakibikkulanga nako kukibikkula zalimun linafsihi mulimu atatuulangako we bakisomera gye bali batubagire zalimun linafsihi mulimu atakiina na ku ssimu ye tayagala kumanya lwekiriwo tiyiriwo bakazi bababeera basajja abasajja n'abakazi gwe oli bbali saakala bwe kibeeremu mulimu okumanya ali eriwo yasembye yagambye mbalaba ate mbamanyi okitegedde mulimu alina akaswida njereere ku ssimu ye naye nga bamuku kino ekitabo kyetuliko luli wabaddewo ebyekwaso nti seeka ekitabo kyetinamu tunakisanga olina essimu nti kuliko essimu kuliko abayimbi bameka nti nyinako abayimbi abakazi 4 n'abasajja 3 abankuba olinako baseeka bameka sinayo seeka yenna nkuba bajja kukuba oba tulina seeka kuba linda okukubwa essimu z'abavubuka taliiko na seeka yenna eddiini eriko gaboggole omutegedde kuliko maki yeddiini oluteekako akati subhanallah ekitabo nkireese mwe muvuddewo naye nze njagenda nga nnondo obundi mulemba abanaaba bannannyini kyo bebaki abasiraamu kati nawe bakuleese naye mu basiraamu atandi olw'obungi bw'abazalimu ni nafsihi be yasookerako okubasoosa ne babasoosowaza kyekyali kubawaana kyali kulaga bungi bw'abalagajjavu tubakulembezza oboogerako wamakaana aktharuhum muminin kuba tukimanyi nti abasinga obungi bino ebyaffe tebabyagala kyavudde abasoosa ku mwanjo kakati bwe tubeera nga tukuŋŋanye mu kisaawe ne bagamba zalimu linafsihi mujje bajula okuggwa mu kisaawe timwenda babayise eri nti fe bazalimu linafsihi Quran tetwagisoma mu maka mweri naye tebikkulwamu wallahi billahi tallahi okusimu lakum billah omusiraamu mu buwangazi bwe teyayawuliddwa puroguramu ya Quran mu maka ge amaka ago genda gamala mu myaka 3 nga tokyalaba naye amaaso weegaliziba ng'obadde ojja ogisoma illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun ababadde bajja bagisoma amaaso begaliziba nga tebakyagiraba bw'obudde bwe babanga bagisomeramu ngenda kugambanga nti bagisomye ng'oggyeko Quran gisoma muswala omusiraamu Quran egyali badde kitundu mu bitundu bya puroguramu y'obulamu bwo buli lunaku kubanga ku nsi tugenda okumalako ennaku emitwalo emeka
tuli mu mitwalo tetuli mu millions abaana mala bano bwe tuba tukubyemu ekibalo kino ekitali kya kompyuta omwaka gulimu ennaku 3 mmeka 36 emyaka 10 girimu mmeka 36 emitwalo 36 egyo myaka mmeka emba etali ya kompyuta tuyambagane emeka 36 eyo 10 teeka 10 eryokubiri 36 eyo tubala 3 eyo mmeka tubale 36 mukaga gujjeko bala 3 buli myaka 10 mulimu ennaku mmeka 3 10 eryokubiri 6 10 eryokusatu 9 emitwalo gye tubala ezennaku 10 eryokuna 12 zennaku zoyina emitwalo 12 kakati 12 emirundi 2 2 size milioni 2 n'emitwalo 4 milioni 2 n'emitwalo 4 emyaka gyo 8 owangadde n'okukula bakuyita jjajja tokyalina linnyo neeri towezeza miliyoni 3 za mwaka wano embala eri bwahasibu anfusa toli wajajja kumala wano miliyoni za nnaku eziwerana oyinawo bu miliyoni mbekubalita emyaka 8 naye onootuusa ekingana nga ndaba oyidde onookituusa owekina ntumalidde miliyoni mmeka ezennaku si biliana myaka 8 ku biliana tulina mujjuzu ndaba zalimu linafsihi mutunuulio naawe otuuka eri allah bakubbe ng'okakasizza ndi bakubira haqqun ennaku miliyoni 2 n'emitwalo emeka 4 nze omusajja w'emyaka mmeka rafu estimate bamuga nti esomako al-fatiha bismillah ar-rahman ar-rahim alhamdulillah wa rabbil alamin yasin ebizalinga z'abaseeka kiki ezalinga z'abaseeka wamala ku nsi ennaku mmeka zalimu linafsihi omuntu ali ku nsi wano yeri azamanyiriza baleeta akaana akato ka myaka 15 nga kava ku alifu lam mim ne katuuka min aljinnati wannas nga kasoma otunula kuba eri kyerikwebaka wamala emyaka 8 ennaku zo kano tuloboli okawulirizaako ng'okalaba bwoti nga buli aya gye kasola wali oli zalimu linafsi neeri az'amaanyi wallahi billahi tallahi buli muntu yeefubeko ku kusoma Qur'an agambye kino ekitabo nakireeta naye nali sizannya naye n'ensonga ate okusoma obusomi tekikumala fuba okulaba nti nebyosomye olinako okola ki bazivunde mu Luswayiri bazivunde mu Luzungu bazivunde mu Luganda buli lulimi lw'oyagala otegeera naye weefudde atategeera bagenda okukukuba mama otidde bagenda kibooka egenda okuvugira we tulaga zalimu linafsihi ekitabo kyange abakyeryazaamanyirizzaamu bangi oluva mulete Qur'an nga muziweereza abafu nga musuulaawo gwomulamu tekola ki allahumma awsil allah tutuusize sawaaba empeera makaranahu zetusomye wano era abdika mudduwo kamada gwofuniddewa nze ne bwe batampa bwendifa balimpa njogedde bubi nga naawe bakyakufera engeri eyo osomye Qur'ani yo namba ne bagaa byonna ettetebbwa nga bwe tusomye ti fe totuwa litwalire kamada gw'oyimiridde bulungi agaba fakidu shayla yote atalina agaba aga nti allahumma allah awsil tutuusize thawaba ma qara'na empeera zonna eziri mu harfu zetusomye wano ila abdika fulan omuddu wo gundi mwate fe tugenda kulya mmere mulete emmere yaffe oli alya Qur'an togimuweereza kati fe tuli abakyali enfumbe alfa gaira njogera bwe mba njogedde bubi naye nga mazima bwe twala amazima tofa ku byenjogera
tofa ku bubi bwa bbaasa kase ebbaluwa ebanga ekusanyusa ebbaluwa bw'eba nnungi naye nga bagitadde mu kaveera n'ebbaluwa nga mbi nga bagitadde mu bbaasa nnungi osinga kwangalaki ennyonyi eri mu kaveera kati akaveera yenze naye biri birungi kutwalamu ebbaluwa akaveera agambye nalonda abasiraamu naye faminhum zalimun linafsi ndabamu abasiraamu abeeryazamanyiza ku kitabo kino mu ddiini eno gye nabalondera waminhum muktasidu ndabawo abali wakatikati bamukutasidu be baliwa muktasidu aba tatuuka mu ddaala lya zalimu linafsi bwe tubeera nga tugaba abaana ebibuuzo waliwo gwe bagamba nti agudde feria baferia naye ate waliwo ayitidde mu grade 3 ayinamu obulungi nayina n'obuki afunye 5 ayitidde mu grade ki muktasidu yalaze nti wendi ngezezzaako okukola wadde siize eki sibumazeeyo bamukutasidu mwebali naye kati ate wano mu Uganda tulabika nga abayina ebibinja zalimu linafsihi mungi Kurana bateefirayo bayitirivu naye nga basiramu naye nga bayitirivu zalimu linafsihi bagenda kweryazaamanya wano ku nsi balinawo miliyoni z'ennaku ntono kakati naffe wetugenza okubala ng'aliddeko ku nnaku ze zasigazza aliddeko oli mu kisanja kye towezezza emitwalo egiwereza ennaku olaba nti wadde tuwanisha emyaka 8 tunaatuukayo towulira nti oli mu haafu gy'olidde nga ate osigazzaayo katono byolinawo bikumala bw'oba ogenda nkya ogenda oba ogira okyabeerawo ogendedde gujja ogujja onooba oyongeddeko era oba onooba odda wansi nkokuraane sabbe ayinaba ogikutte waliwo okulekawo nga bakulesewo okulya ne wabawo okulekawo nga bakulesewo oyongereko bakulekewo oyongereko oba bakuleka ogira okyalya bwe nagambye oli MP wa banno nakati naffe aga nti bamulekewo ayongereko gwe weesiimye omina omukutasidu bamukutasidu basaala swala 5 mu jjama naye ekizibu kye balina bwe basaala tebateekako sunna la kabuliya wala baadiya basiiba ramadan ne bagikuba wali naye sitati bwejjayo tagiraki tagisiiba yajjamu bino byokka ebiriki omwenge tanywa naye ageya n'embizzi tazirunda naye alunza bamukutasidu balina bukodyokodyo tebamalaayo omwenge tanywa naye mu firiji agutunda oba okutegedde kaze sigunywa naye mu firiji mweguli bwoba oyagala ntunda guno omusaamusaamu bamukutasidu badiringira oba okutegedde ebya Allah abikola ebinene tassaako bitono ebya sunna tagenda nayo ye wala amazambi amanene naye amatono agasalimbiramu ng'ali mu halaali oyo mukutasidu tusaala naye essabo talirina naye ate bwe bagenda okusamira abawe emmotoka ye tasamira ebidongo tabibeeramu naye abagulira mukutasidu yebulizaawo eno agira ate alina kaagira nekewuunyisa kalina bwe kewuunyisa mwebali oba tebalimu abate butambala obutambala kiri kitya bwe butambala bamukutasidu awo si bangi edduwa yazivaamu tagenda naye omuceere abakola ki abawa bamukutasidu bwe bato beewala kino ekinene
naye obutonotono eri bagireki waminhum mulimu bano sabikum bilkhairati biidhnillah allah bwe yawandako eddusu nga tebalina kalungi ke babasomera okugjako nga bakatwalanga ekinene sunna tagireka agiraliikirira faraba sunna ti agiraliikirira faraba ye kasaba amusomera kikino allah akyagala ebiri makuruhu abyeraliikirira haramu kati seeka gwe wava mu nnyimbe naye tubadde tusaba ku mmotoka nti auzu billahi minashaitani rajim ono mukutasu kyavaga nti wamma nze njibawadde nze sijja naye mugitwale oli bwali muli nafsi ye yavuga n'atulya ddala mu kidaala n'afumba n'emmere zwali muli nafsihi ku mukola abaako mukutasidu tagenda bawe mmotoka sabikum bilkhairati yaga auzu billah tagaba mmotoka nogaya tagenda buli omu gendanga osimba mumabega abali mabega ga nafsi naba batuuse Zimbabwe bazalimu linafsi ono zalimu linafsihi bwabeera ku mbaga y'amataali agiraki agawulira naye tazikira ye okugulu anyenya akoma kugulu atendereza mbaka uyu muktasidu sallallahu ala nabi tasituka naye bano bazalimu linafsihi omusanga ali mu lujja ate tuli kulumbe ayina zidaliiro tulisakyuka kuddi essanyu eryaffe abakkiriza wano ku nsi lyakkekwa nti waliyo essanyu allah lyagamba ulaika humul muflihun awe bajja okusanyuka sanyu abadiya lino ssanyu lyakaseera eyabadde mu ndongo maama olw'eggulu obugenda okuwera ssaawa 7 ez'ekiro nga gasayi base ti abaana kye baatukoze omugongo gwonna nakanyamanzi kyabaziniza abazina oba abadde muzeyi bamukolera basidde ya myaka 7 bwonoonedde ssente z'obusiraamu mu basidde wano abaana juzi bakolerawo jjajjaabwe basidde ya myaka 10 ne bamufulumya ne New Vision nagenda kolaba muzeyi bamufulumizza ali mu kuzina myaka 10 niwe yali kuno kukyolwawo awaawo myaka 10 basidde sente za basidde tezikola bulindo na bulindo bwa nsimbi bwe baali awo baavu tebatula zzaka sente zonna tugenda okutuuka omwezi nga teziriwo nga zirimu ebyo kyavudde agamba basabi biidhnillah waliwo allah bakkiriza ne babeera nga buli konna kabafunyisa empeera akola ki dhalika huwa alfawzu alkabir abo ate balina okwesiima ku ki ku nnene mu ngeri ki jannatu adini bajja kufuna ejjana ey'oluberera yadkhulunaha gye bajja okuyingira yuhallawna banaanikwe bambazibwe fiiha mujjana min asawira ebikomo min zahabi ebya zaabu waluula ne luulu walbasuhum fiiha hariru bambala obunyirira obuweweevu waqaalu bajja kwogera alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana allah tumwebaza atutikuddeko ennaku wano tuli mu nnaku kuba nalero bwoseka ate jjo n'okaaba eri terikaaba tulisanyuka kuddi wanti wali ssanyu ero byabanga essanyu ate yennaku abali wetuka mujana kati alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana allah tumwebaza atugjeeko ennaku atunaazizza ennaku tetukyaddayo kunakuwala kuseka kunyumya eri teri zambi naye wano wowulira essanyu eyazinye eggulo amazina ate kati okugulu kwagiza eki kumuluma bwe kiriyo nedda oyo Isaaka atya nze tegannuma allah akwongereyo ku myaka ogyegoge akuwangaza otuuke mu nsanvu otegeere omuwarabu omu yawangaala n'agamba nti laita shababa yaudu yauman abavubuka mbakakasa embeera gye ndimu neegomba nti singa olunaku buvubuka akomawo nankyalira abiran nandabako katono nankyalirako katono just fa ukhbirahum mubuulire sitole mafaala almashibu obukadde kye bukola
neegomba buvubuka akomewo kanti ayitekeeka mutotolere nti bukadde ngalinga ategeeza nti muvubuka nkubuulira emyaka gye tulimu gino saba allah akutwalire tegituukamu. ojja kulaba omukazi yalina akabina nga kalinga ebidomola nga kalinga akaveera ebinyuzi biweddemu. bukadde kyakola abaganda bajjajja bagamba bukadde awomesa ki nakunyiriza ndeku tebalina kyebalaba kirala kyokka gye lukoma obukulu n'okuwooma endeku gyekoma obukulu n'okunyirira kafa bwe batyo bwe bakola khulaasa bwe basamalayizinga obulamu. omukadde buli lwagejja aba awulubala. kati nosanga maama wange ngaettama eitha erinnyo limuluma oba aba awulubala muzeeyi ng'ogeze nti munanga ate amannyo munaasigalamu ateeka okuwa ensonga eraga nti ali ku buzibu si bunene. omuyimbi omu yagamba munne bayamutanabbi yamugaa nti uiduka antahsaba shahma ma fi shahmahu war njagala otunuliza eriiso ejjo gitoba omusiru ebizimba n'obiyita obunene. ekizimba tebuba bunene. tunuuliza eriiso eryejjogi omukadde nga tandise ogejja aba tanenewa buneneyi. bagamba ebigere bigize eki bagamba bizimbi biba bibinyirira munda. okuzimba kitegeeza ni munda bigize eki birwadde kibwe kiri. kati oseeka mujabi okumulaba nga afuna olubuto n'agejja n'ogejja kati sajja agenda bakubuuza olina sukaali ne puresa weegendereze bijja. abantu bakulaba ne bakusaasira. kati essanyu liri luddawo bwogezze ate olamuesimutogoyezza bulala bw'onywa sukaali omunyi nti weegendereze bw'onywa kyenukkuluze tebiwooma ate bw'oteekamu omunyi nti ennyama oyagala kasava okyali amasavu osiika kakati buno obulamu bwe tulimu twagala ekisiike kirabika bulungi ate bw'okirya nti owedde kiwe kiri. okusanga omusajja yingana seeka mujabi ng'avulubanira ekitere banne bamutunuleka nti tamanyi gyali alya butwa. ebituwoomera byonna kati babiyita butwa. ekikazi ekinyirira bwali kyagadde banno be bakugamba not all glitters is gold. si buli kinyirira nti gold olwo abakugamba ki ofwa. kati enyo mulimu bulamu ki muno abayinga ejjali kati allah tuwebaza okutuwonya ennaku buli kirungi kyali kyannaku. oba okutegedde bw'ofuna esente nyingi oba ku buzibu bw'oba tolina oba ku buzibu bwekiri oba nedda. kati naffe agaye tugira abagambe wali mugira mubeererawo ffe tubeere wano betuti tetuvuge ku mmotoka kati mubeere awo babooleze wano nti batwoleze wano. bw'ozifuna buzibu bw'otaba nazo buzibu kati awatali buzibu ye mujjana. alhamdulillahi allazi adhaba anna alhazana. allah atugjeeko okunakuwala ebisiike tugenda kubira ne butta tuyitemu nga tetweraliikirira ki. abakyala tujja kuba nabo kati tuba tutte mu byuma ate teweeraliikirira bwenzi. abakyala tujja kuba nabo nga wanazaana maafi suri min ghil. tugenda kubajjamu buli kakiki abakyala babeere bangi nga tewali alina bobeere munne. bino byawano kunakuwola bw'obeera n'ababiri bw'osula eno nti ate simanyi yasuze eri si bwe kiriseeka. oba okyali awo ne bagamba nti ono mulwadde esente zobadde otegese okugula akawunga zigenze tugule akawunga oba tujjanjaba omulwadde byonna nnaku bwe bakuwa amata nti gajja kulwaza ageri tegalwaza omubisi gw'enjuki kirya mutono eri tegulwaza biki eri waliyo buli kimu. bicupa byalonzo eri nti ate bagafumba simateekamu biranga wano tuli ku hasana byonna betunakuwaza buki olidde bw'omala okulya emmere nobuuza tooyi eri eri kubuuza tooyi ebintu bigenda mu ngeri yabyo nga bw'oyayuuya kati bampe banserere endala olwo maze tooyi ewedde longoko neshonteko byonna bigendera omwo ekitegeeza nti fi shugulin tugenda kuba nga tusugulikana na byandya
nti embuto tezijjula nti buto bwe lujjula bweyayuya ng'omaze nimbasene ebyawo wano ate gendo yosesiwaani gendo ebyeri mirembe myereere Darussalam nju yaki eri teri toileti ate toileti tebazammeka ebintu bifulumira bufulumizi muntu yogoluyo kasolya n'owulya nti okyayagala naye ogize eki teri kukoowa omanye akasaanyi bwe kalya tokalya sarawutu paka ebikola bikola ki obikala bwebuggawo ne kalya obuti obuti bwebuggawo ne wasigalayo ebiti ne bufa ate eri kiri kufa ate obukola bwayo tebuggwayo nga bwabisaanyi ate teri kufuluma gukasi ofuna akatuyo bwoti ng'omanya nti enjala ekuzzeemu mbutuyo tufulumira mu lutuyo tuyo olwo ate nga si lutuyo ng'olwakuno munno lwogira enkwawa naga nti entuyo zennyini egiri erulya buli buti buli bukulakuwa muba mutuddeawo munnammwe n'ayisaako kanono mwenna ne mwesisiwala yadde temwogedde ate eri mumugamba bugambi yongera kubanga akawoowo kono si keekoono buwoowo omuntu afuma buwoowo bwereere ali agize weyongerere baaba bonna misiki mwereere si buwoowo bugule byetulya byonna okubifuluma buwoowo omuntu akuyitako lwakulaffe twogera obuwoowa ntetumumyaka akamuli ka loozi okamanyi manyi bwe kawunya ako kali muttafakun alaihi ensi yonna ekegattako nti kawunya bulungi era bwewuli akawunya bubi ngaofuna akusomera lukuya oba oli bamutaka bwe baleese embeera fenna ensi yakkanya nti akamuli ka loozi akawunya ki eggwanga lyonna liyimba loozi Fatuma tu Zahara Fatuma kimuli kya looza nabbi yatuuma omwana we Zahara kubanga kakawunya bulungi kakati eri enfuluma yaffe ogwali badde ng'omukka nti omuntu afulumye eggaasi bumuli bwa looza bwe butufuluma oba okitegedde munnomu omugaa nti walidde ekintu empuuta naki n'akawunga nange nkyanja kkalyako si ku kawoowo ako genyiza eki tetugenda kugula buwoowo butumala obwo obulamu bwepankirwako naye wano munna ali empuuta agitabiikirizeemu otabe osibeko naye mbuli olwewo okwebaka ogandi kabanjalire wansi gayira byenjogera gyebiri bwenigga ayi tosomeko kuba muzeeyi olunaku lweggulo twalabye nga waliwo enteesaganya ezajjanga wakati w'abasiraamu n'abaali mu buyinza balugadi naye nga mu byo mwalingamu okunyigiriza n'okukkiriza abasiraamu ebitaalinga birungi ku luuyi lwabwe era bambi ebimu abasiraamu babikkirizanga lwannaakola ntya naye twalabye nti omuluvannyuma omulangira Nuhu Mbogo yakkiriza okukomawo ne basajja be wano mu Buganda kati katulabe abasiraamu bava ekijungute Lugard teyayagala bwagazi kukomyawo basiraamu wabula kino yeesanga ng'embeera emukase kuba mutwe eggulo gwe twasomyeko nti Mbogo ateeka obunkenke ku Lugard ng'embeera emukase olw'emitawaana egyali gibaluseewo wakati w'abakatuliki n'abaprotestante nga abakatuliki balabika beeyongera maanyi ate nga ye Lugard yali ayagala baprotestante be baba babeera waggulu nga batunaakira mu maaso eyo. Dr. Guy mu kitabo kye Uganda and the Hero Father ategeeza nti Lugard yawalirizibwa okukomyawo abasiraamu ensi osanga ebiwayi by'abakristaayo birisobola okwegatta ng'abalabe baabwe lukulwe be basiraamu kwega bali okubeera nga baneneŋŋana yalabanga ekiyinza okubajjamu okuneneŋŋana kuzza basiraamu bonna bakyuke batunuulize emimwa gyabwe
oba ebyokulwanyisa bwabwe eri abasiraamu. Ate era Mwanga yali amweraliikirira kubanga yali ku ludda lw'Abakatuliki, bw'atyo yasala amagezi okulaba nga Mwanga akyuka n'adda mu Buprotestante. Eyo mu Busoga Abakatuliki gye baali basimbye amakanda waliyo njogera nti Abakatuliki baali balabe ba gavumenti, ng'era bw'owulyako nti waddi Peter Lifuga baakakubako atumukajjukire. Kino kyaterebula nnyo abaayagala okulya obwami okuva mu Bakatuliki, era bangi ne basenga Obukristaayo. Dr. Gale mu bitabo bye yakakasa ensonga nti Abasiraamu baali tebeetaagibwa kubanga Mwanga bwe yadduka ku Namulondo Abazungu baagaanira ddala nti Mwanga yali tateekwa kusikirwa Musiraamu. Ng'enteesaganya ziwedde, Lugadi yayagala Mbogo amukwasibwe nga yakasala ensalo ya Bunyoro okuyingira Buganda, naye bwe yeekuba mu kifuba n'alaba nga kino kiyinza okuleeta obuzibu mu mitima gy'Abasiraamu abaali bakomawo. Lugadi yatya ekibinja ky'Abasiraamu kye yali amanyi nti bwe kimala okwefuga ekitundu nga Mbogo tannagibwako nakyo kiyinza okuvaamu emitawaana. Bw'atyo n'asalawo agenda asisinkana abantu bano nga tebannatuuka Kampala. Yayongera okusaba Mbogo eggye lye agira alireka emabega amale okumusisinkana kubanga ku mbuga ya Mukwenda wano ewaffe Mityana n'abantu abatonotono. Awo Lugadi we yali ategese okuva n'Embogo ajje naye mu kuyingira Kampala. Lugadi teyayagala kutegeeza Basiraamu kifo kye yali abawadde nga tebannakomawo, so nga yali amaze okusalawo okubawa amasaza agasinga obutono, Gomba, Butambala ne Busujju. Gano gonna bw'ogagatta awamu gaali tegalina we genkanira ssaza limu ery'e Buddu lye yali amaze okuwa Abakatuliki. Wabula ate bwe yabuuza ku Bakristaayo ne bagaana nga baagala Abasiraamu baweebwe Gomba na Ssingo, ng'ate Lugadi tayagala kumuwa Basiraamu Ssingo ono gwe tulimu. Ku nsonga eno Lugadi yagiwandiikako mu kitabo kye The Rise of Our Eastern Empire bw'ati: nze nali njagala Abasiraamu batwale kye nali mbategekedde, so si Ssingo ne Gomba. Mu nteekateeka yange baali bajja kubeera wakati w'ebibiina by'Abakristaayo ebibiri ebyali bikontana nga buli kimu tekyagala kulaba ku kinnaakyo. Ate nga Ssingo eyogerwako newankubadde yali teriimu bantu, naye mu biseera eby'eddembe alisobola okukula. Ssingo kati yannajjudde abantu. N'olwekyo nga naali agadde obutagabaligabe mu nsonga ng'eno ey'okugabana. Nali seetegese kuwa Basiraamu kisinga ku kyali kibagwanira eky'okufuna obusazi obutono. Ebyo ebigambo bye byewandiika. Ebiragiro bya Lugadi bino bitulagira ddala nti ezimu ku nsonga ezagobesa Omulangira Nuhu Mbogo ku mayiro y'e Nakasero gye baali bamuwadde yali eno, kubanga mu nteekateeka ya Lugadi mwalimu okutimba Abasiraamu bbula nga babawa ebitundu bye batasuubirira ddala kuba na mugaso, ng'ebisava biweereddwa abanywanyi Abakristaayo n'Abakatuliki. Jadi Poto eyaddira Lugadi mu bigere yagamba nti Lugadi kye yali awadde Abasiraamu kyali kibateeka bulungi mu katu oba mu kattu, nga tebakyayinza kuleeta mitawaana, nti era osanga gye bugenda eyo balisobola okumirwa Abakristaayo
ababeetoolodde. Wano yeerabira nti olugero olw'Omuganda lugamba nti kikonyogo bakikanyugira kulaalira kidda na birimba. Ate mu kitabo kyekimu Lugadi yagamba yayagala nnyo okuba omwenkanya mu nkolagana ze n'amadiini asatu agaaliwo mu Buganda, naye ku kukomawo kw'Abasiraamu agamba nti Namugereka yali akyusizza ebintu, kubanga nze yali akabwa n'engo n'Obusiraamu eyawala mu Africa gye nali maze okukolera, ate wano nemba nga ndabika ng'eyali abatiitiirya obutiitiirya. Naye gwali musango gwa bibiina ebibiri ebyali bineneŋŋana, kwegamba nti bye byawa Abasiraamu omukisa okubasengula okubazza mu Buganda, so nga nali mbategekedde kubaleka eyo ku nkuzi ya Bunyoro. Era mu kitabo kyekimu Lugadi yeeyongera okulaga obukyayi bwe yalina ku Basiraamu bwe yali ayagala okukomyawo mu Buganda. Agamba bw'ati: Abasiraamu bakazi baabwe n'abagoberezi baabwe bawera 10,000. Abantu abangi bwe batyo baali basaanira ddala okubaako ekibakolerwa n'okubabudamya awantu awatali kalungi. Kye nali nsinga okwagala kwe kubateeka awantu nga nsobola okumanya kye baliko, nsobole okubaleka okukola ebirungi ebiri mu ddiini yaabwe ebiyinza okumira n'akalungi akayinza okubavaamu. Kwegamba nga yaga nti Abasiraamu banadda mu kusaala kwabwe ne badda mu azikaari zaabwe, ate banaasobola okukolayo ebirala. Okukola kino si kukkiriza Obusiraamu kutinta, wabula nsobole okubukomera buli bwe kiba kyetaagisa. Ebigambo bino biraga ebibi Abazungu bye baalina ku Basiraamu, era kino kye kiseera Mbogo kye yafugiramu, era we yaddiza Abasiraamu mu Buganda ng'ensobi yonna ekolwa mu kiseera ekyo yali esobola okukosa Obusiraamu mu ngeri nnyingi. Kwegamba kati ye Mbogo okusalawo okuzza Abasiraamu mu Buganda yali akirengeramu emigaso emirala, so nga ate ekyaliwaawo abantu baali bo tebakiraba nti kirimu emigaso, era Abasiraamu abamu baagaana okujja n'Embogo ne basigala eyo e Bunyoro, so nga ye yali alaba nti bwe tudda wano wabaawo emigaso. Tujja kulaba engeri gye baakomawo inshallah mu nnaku olunaddako enkya. okukomawo e Makka ebintu bino lika gundi oyo Lugadi alina kayogedde mukawulidde nti gyonna gye mpise mu Afirika sikiitiibyangako ku Basiraamu, naye wano nakola ensobi, naye abankozesa ensobi be bakulisitaayo ate okubeera nga balenengana ki. Ekitegeeza nti mu nsi endala omukulisitaayo n'omukatuliki baali bakwatagana ne balyoka boolekera omulabe waabwe omu muki Musiraamu. Kakati wano bamulemeseza ate Abakatuliki bate bakwanagana n'abaki abaana bawaka abalongo bakubagana ne bawa omwaganyo ow'okusatu kumuyingizaawo, naye otherwise kukakana nga tugenze mu ttaka eririmu amayirungi n'entangawuzi. Kati baayitibwa mu bugenderevu, laba ate bwe batosola ate mu ntangawuzi nga tezirimu kisenge. Seeka we Buyenga kati okutuwa akataka ako mwe ababeerayo Butambala kabi kava kalungi, kubanga bano Abakatuliki baga nti temubawa bawe Gomba na Ssingo ewatali bantu wali ebisolo bitulye.
yaleeta kintu kya busiraamu kwegaba yagenda emakka mu kifo ky'okujja n'amakanzu kweganga kyakulya ky'abasiraamu ana si mubi tegaali gakuno ajja nagaava emakka gamumusibire ku nsiga ezo ewaffe zandibala mpozi gagwa gakyekinga nga namwe mulaaleka kaiga kyenzudde abakatuliki balina ekigendererwa baga tubawe eggomba n'essingo olaba kati n'eggomba essaawa za leero tannakulaakulana n'essingo